Bambi nga kitalo. Oh, bizibu bize ate nange muzeeyi wo. Embeera gye ndi mwana wange ogimanyi. Naye Mukama nzikiriza wano aba alina kankwasizzaayo oba wiiki ejja nja kukubagiza kale Cruise Exclusive kwoli webali nnyo okubeera ng'ate awo twekuumirako Allen Cruise ge mannya. Tuli mitwalo 37 njagala ate okulaba nga musubscribinga n'okwongera okushare nga show zino ze tukola tusobole okubanga guno omwaka gugenda okuwunzika guti nga awaadi wa mmee tuli mu 5 kale mwena abaana abasinzira mu nsi ze Saudi, Qatar, Bahrain, Dubai, bali mu US, mukwano gwange Rashid wamu ne family nkutumiddeko nyawo mu US Kentucky akansubire muri bulungi nnyo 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 abali e UK mina mukwano gwange omulala ali mu US eyo MC Shan Shan MC nkutumiddeko nnyo ne Namulindwa Flavia bannange mugene mu subscribing ku show ku channel ya Namulindwa Flavia kubula mwana kwestukira. Simanyi njogereyo Namulindwa kyetegeeza naye kale tujja kuba atenga nakyo kitubuulira maasawo. Tuli proudly powered by Biva Organic abantu basangibwa ku Lubaga Road awe basangibwa osobola okubanga ate obasanga. Bano nno tebakola kirala bajjanja bisa bibala okitegeera eriyo omuntu ng'ayinza okugamba nti tujjanja bisa bibala n'owakana. Naye Biva Organic bajjanja bisa bibala gobotuka ku Lubaga Road nonya Access Building opposite Sojovaro ojja kuba obafuna bulungi enamba eri 0752602427 mukubireko 0752262427 njja kuba muleeta nga wano naye abeere nga ate abaako ne byatugamba Biva Organic Blood Sister try them waliwo obulwadde obumu nga bwetaaga kujjanja bisa bibala bino biba singo okumanya ba Biva Organic. Obugambo bwa ekigambo kyenninga kye nasembayo ne muzeeyi olunaku lwe yava mu kkomera n'akomawo twasanyuka naye muzeeyi teyabeera mulamu nga bw'ogamba nti omuntu ali bulungi. Muzeeyi ekigambo kye sitajja kwerabira yangamba baana bange mpulira nga obulamu si butegeera oba nina bye nalya kati ne mpulira nga kinkwatako ennaku kozinze Allen Cruise tata wange yafa ndi mu P5 yasembayo nga nnyumiza emboozi eringa bw'etyo ngangamba mwana wange mpulira nga ninga obulamu obugenda ate nga ndi muto namuga naye tata gyewo ebiboozi tosobola kufa namuga kankukamulire ka juice nangamba omanyi ngenda kanywa nga bukya ku ssaawa nga 10 katata wange teyatuusa ssaawa 10 n'afa. Kati nalaba emboozi ya Yiga ate naye eringa eya taata nga naye ngamba mpulira nga saagala kulya ne muga muzeeyi tata wange omanyi beeraawo oli appetite eringa ebula nti ye era sekijja kwerabira nadduka paka mu mega ne mugulira obuwunga buberamu ensujju nti bireeta appetite ebyo nazijanga nziruka yana tuyana nnyo ne muga nti ngenda kumpe oneso kwa bukwate nzije nkulagirire bwe babunywa ngamba bannaye ne mbumuteera one mugamba kati bangambye babutabula mazzi nga gabuguma kola mboti okubemu ejiiko teke mukasukali katini onywe nake nankubira simu nanga pisi mbyo nambi sesemye bana bangu bampu yakubira simu muzeeyi abadde free ku muntu paka simula nga kubira nakubuuza nga obuza embeera eri etya nze mbadde nsobola okubula na ngamba pisi nno olabika toli bulungi oyina ekikusumbuwa mu bulamu n'omugamba muzeeyi Land Road ansumbuwa nangamba banja mmeka nti 5000 gano ne kumacha abadde ategeera life so nakubira ne mugamba muzeeyi omanyi kye tugenda okukola kanziruke mu ddwaliro kati nenziruka mu ddwaliro naye nga wonna yeebuzaabuza muzeeyi tasalawo tumugamba genda mu ddwaliro naye ng'agamba nja kuwona naye mpulira sibitegeera olubuto olunkyamuukirira lwaka lubuguma kofe oba alusaazi ebyo biboozi bye tuleeta twali tuli awo munnange twali tuli awo muzeeyi n'atubulako okumala nga wiiki ne batugamba bamujjanja batumwemuko ku space najja kati bwe yajja ng'atubuzeeko wiiki twamugwira ne kalu sisobola kulwerabira lwe lunaku lwe tulinga lwe twamuwahaaga ne mugamba bannange daddy bannange ng'otubuzeeko tubadde tukusibwa tukumisinga bannange jangu tugeyeemu omanyi ffe twakubanga naye olwale tugeya jangu tugeye gwe okimanyi gundi yakoze yaguddemu nva gwekimanyi nti oli bamugobye n'agamba mulimba mulumpe kati bwe twamugwako bwe tutyo n'agamba mugenda kunsuula
Sina manyi mundeke. Ako keka moment. Kesigenda kweda bila mubulamu. Inti nkamujukirako. Akalala mubulamu nasigaza audio ye ya nemokusi mubulamu. Oluna kulwali inga lwe ya semba yomwezo obagwe ya firamu. Katina firwa anko wange. Nengenda mchalo. Yansi indikira audio ngala katayina manyi gakuba. Nangamba mpulidaba na kustation ibagamba ofiridwa. Ngenda kufunira ya mabugo boko mao. Nga chibi. Audio jena semba mubula mokufuna kumuzei. Ine katinji ina ya nemo. Ojirina pisi. Ya nemo kujamu. Jituweko. Uwawano. Kase ya ita wemula. Just omanyi mide mtuwe vimu. Edio no mtu wali yunga gama nange sikenda semu. Ulala pisa ajirina. Tuulize muko. Nango msaji yu nalimu waga. Ulala nakugama ni mga pisi. Njagala kola ku interview ya Pastor Yiga. Niba na ichanu manyo kupa. Nafanga tojikozela na mga manti. Ala ni kluzi na kunonya. Na gamba. Sina wa mtu ye na interview sine ulira. Baida woku varu ya vamo kukomela. Ndoza interview jia semba yali ya Spark TV ya tenga mchaziza. Ku 21 questions. Pisi yes. Nonya kagundi. Nonya kaodi ya usimu. Nonya simu. Ensa weriwa. Njuku wereze. Nonya nyaka audio wamali ku cruise exclusive tugena maso peace ayogera na fe moment seze za semba ezo mugenzi kati no moment yo nayo nanga tugendo maliza show anjago dedicating ra ili family ya Pastor Yiga bambi chano manyo omwami oyo kufa nga sigize interview yera nasumbu wanga nyo peace oyo ne mugamba peace nenga ngamba bambi omusajja agamba bambi tanaterera ashitegera na ye ebyo nabyo na bibawo and of course ojifunye data fe tuongeze Mtu ya bagenza katojia kuntekayo. Leta nze nyige volume. Gwekwata hao fetu nyige volume. Hiliwa? Kale, yino, pisi gundi jia semba yoko. Bae mbineli nyalichaliko Pastor Yiga. Jichira gukula. Tata taliho, mama ye walisi manjine, chuchichira gukula. Ntika kati okuzi. Chichira gukula. Nyo ya tandikira wano. Pisi mkwano nga chitalo nyo mwana wange. Bambi nga chitalo. Oh. Bizu atenange muzei uo. Embera jendi mwana wango jimanyi. Nemu kama zikiriza wana ba inaka nkwasiza yo ba wicheja. Nja kukubagiza mkwano. Nechi numye nyo. Sore mkama kugumye ne. Yensi mwetubira wange nange ya fane mama na hina ande kawone ye katiguma. Ya. Yeah. Jichira gukula. Tata taliho mama ye walisi manye ne. Jichira gukula ntika kati okuzi. Daddy mkama ye wazibuli kulunji. Munaye kasita mpulidde ku kudoboozi byonzisemu amaanyi awo nnozaamu amaanyi bambi katusaba oterere ddala tajja kuba fayini bambi ndi eno mukyalo jja kuba bulungi muzeeyi just show omanya saagala weeraliikirire olwedde toli mu mbeera nnungi ate weeyongereko stress yange Just as the chain kwagala njagala nga oikomyewo kikuba nga twongera kuba lwali lwaffe ng'oli bulungi ng'essaala ekwata akati nga nnya kwagala mukama akuzizza engulu ng'oli bulungi otegedde taata wannajjengo kale mukama akukuume kale omukama katonda amuwumuze mirembe biki ebyo
Okay, kalinga ka moment ke nasembayo okuulira our beloved daddy finger company abakozi twali tumutwalanga tata we wawe ebigambo bingi ebyayogerwanga nga bitumalamu amaanyi febola batwajeregebwanga olina kusanga nagamba okolere eri nenga tefe tuli proud koze omusajja oyo ye musajja asosokola TV nata wa muntu nga alina wakoze ekyo yakiwakanya bangi besitasobola mmenya mannya nga bali baamaanyi bamusaba naye oyo muzeeyi yabagoba yabagamba ah saagala ate TV yonna eveeyo egambe najibbira omukozi kanzimba abaana be nazimba njaba samu talenti eyo bali gye bakola ne bafuula abaakabi ne bano bajja beera abaakabi piso owulira otya ng'ogenda ku EBS okera ku makya noyingira EBS oba noyita ku kyaki ng'okimanyi pasita takyalimu kitutwalidde ebbanga ddene nze paka ne kati era ntera neneegeyamu awo ne ba Avoni ne mbagamba nti nemmwe mukimanyi nti muzeeyi alaka yagenda South Africa baire abasinga tetukkiriza muli nti mufu nti yafa muzeeyi yagenda mu ddwaliro n'afa nga tetukikkiriza kubasinga twali tukikkiriza twandimusiibudde ne muzeeyi yafa nga tetukikkiriza ekintu kyajjanga entiisa nti bannaye tubabuulira mukama wammwe afudde oba owulira otya muli mu butuufu up to now tugenda ne tulowooza era ffe tumanyi omwekanga waliwo wetuwulira awo ne tutuula ku station ne tulabanga etubowa ne tugamba tugenda okulaba nga zze nga atugamba nali nkoze stunt omanyi aka akantu k'abaserebu ne tugamba nti nali nkoze stunt y'okufa naye ne tugamba mu butuufu tusaaga naye tubiveeko nga tetukkiriza nti yafane nga amazima yawummula mirembe bambi TV batugamba TV baagala TV gundi yagamba omugenzi yakafa kojja chimbo wanagama anti TV ya mugenzi yagenda okufa ngaji mukwasiza kumpi ngabuli chimwachi mukwasiza naye bwe mbanzi jukira bulungi nnyo eddame lino nga tebali kukusa ne bali somera mu nkukutu bwe twali tuziika omugenzi my dad Pastor Yiga nsubira eddame buli omu yali aliwulira Pastor Yiga yalama bulungi yakwasa n'agamba ekyaki njireke eddaba endigazi mu audio no eddame ero yali wandiika nti lyabamu abaliteeka mu audio no lyaliwandiike buli omu n'alisoma era ffe mukama waffe tumumanyi nti yasigalawo Pastor Jengo Andrew era kojja Chimbowa tumumanyi nga client si talinaamu na mukono yadde nti oba tuteeramu ssente never jwesi nti ebigambo by'abantu omanyi kati olaba omuntu ng'afudde Alan Cruz naawe nebo sekyagala kibeerewo ne n'ofiira wano bayinza okujweteekako ebintu baba bakimanyi mayitiyo tekyasobola kwogera waliwo ebigambo ebyatambula nti ekyaddala Pastor Yiga yagaana okuleka amabanja era yagaana ssente za amabanja layika okulekera mutabani wa amabanja era yagaana omuntu yenna alina omuwola ssente Nanze kyemmanyi mpozi ng'omuntu gy'ali ye yatwekwese muzeeyi teyina bbanja lye yaleka nti banayende se wano waneeno kubanga ekyomufu bw'afa mu madiini gonna muntu avaayo n'agamba bannaye mbabanja yandize n'atugamba bannaye mmanja nenze sisuubira nti muzeeyi alina omuntu gwe yalekanga abanja era ekyo yakiwakanyiza ddala yabeerawo nga mulwadde naye ng'agamba sina mabanja ge njagala buli kimu njagala nkikiriyalinge kibeerewo koze muzeeyi yaleka amataka lwaki ate abeera ti yandisinze ye ettaka lye erimu n'agamba eryo liryo ndisinze wayigaki mu bulamu bwa Pastor Yiga mu bulamu bwa Pastor Yiga nayigamu omuntu asobola okuva mu ttosi wansi n'afuuka ensigo ekkiririzaamu nyinza akageraako katuwalirako ku musajja ssejjirinya kangendeko katono mu bapolitician nti omusajja oyo ssebo yatembeeyako ku mazzi essaawa zino MP era honalebo tumusaamu ekitiibwa so kati nze Pastor Yiga namusomako ebintu bingi nnyo nti omuntu asobola okukola omulimu gw'ataasoma ekyo nakyo nakimuyigako kozi nze Pastor Yiga namulaba waliwo omuntu omweyamucunyakawo n'amugamba yafuuka ti sekuritale byataasoma